Tenderezi bagurumizwe ochitafe tonda ne mama na mgereka abango obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nkusindika ekitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ne muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sugwakuzikira mbalamusizaako bakika na mwena abampuliza mbiti byamwe eby'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama na mugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepone awabweru katonda atudde munda munze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza sobo bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tetunaakubeera nga tutandika omusomo agakadde kano bakama baffe batuyigiriza fenna ng'abasamize kyandibadde kyabuvunaanyizibwa fenna ng'abasamize mu lubaale wa lujja lwa bajjajjaffe oba mu bika byaffe okusobola okubeera nga tusabira abasenkulu kubanga n'abo bonna ababeera batudde mu nsonga eyo kubanga tuyogere amazima fenna nti tutuuyanye oba abamu bakyatuuyana okusobola okubeera nga bafuna ekkubo egolokofu so kyandibadde kirungi sabira nga senkulu w'enju yammwe bw'abeera ng'ali mu mbeera oba ng'ali mu kkubo ekyamu omusabira asobole okubeera ng'afuna okulungamizibwa okutuufu kubanga waziika oluggya aba aluziise lwonna ate w'abeera ng'abadde mu kkubo egolokofu ate n'aseseetuka oba n'abeera nga azze mu kkubo ekyamu nakyo kikosa fenna ng'abooluggya oba ng'ekika so tuyige embeera eno ey'okubeera nga tusabira bassenkulu bonna mu nzigya zaffe mu bika byaffe mu ggwanga ne ku sseŋŋendo yonna tusobole okubeera nga tufuna obulambulukufu obwa bassenkulu abanaatu yamba okusobola okubeera nga tutambulira mu kiseera mu kkubo erituukiridde kino kwe kuli okusoomooza ekulala okuli ffe eri ng'abasamize n'eri amawanga gonna nga mukuba kampeyini oba nga munoonya obululu twali tuteekinzeeyoko obudde okulaba nga tusirika n'okumeditatinga ku lw'omufuzi oyo atudde mu kwagala tufuna obudde okugenda okulaba nga tukola rallies okusaba ebiseera ebisinga tebibeera bigambo byokka naye bibeera byetaagisibwamu ebikolwa eby'okutonda ebiri meditative mu ngeri eno kisobosezza okusobola okubeera nga tufuna abafuzi abo abatudde mu mayenga ag'okwagala so mu lugendo kati lwe tulimu ng'abatuuze abasengeno na ttimba tulina okufunayo akadde okulaba nga tusirika ku lw'abafuzi baffe oba ababeera abakulembeza abakulembedde naye ng'ekyo kigenda kubeera ng'era kikyuka kubanga omufuzi abeera ggwe omufuzi y'abeera ggwe kubanga obeera weddiza obusikaabwo n'obeera ng'ofuga ensi yo so abaawo abweru babeera tebakyakukwatako nnyo y'ensonga lwaki ababadde bayagala okubeera nga balaga amaanyi babadde tebayagala nkola ya kitangaala kubanga tebabeera enkola y'ekitangaala tebeeramu kwegulumiza tebeeramu kulinnya ku balala era abantu mu nkola ezo babeera tebafugika kubanga buli omu abeera katonda w'ensi ye omwagalwa weddiza obuyinza bwo ng'odda mu ndaayo ng'otegeera nti ye ggwe afuga ensi yo si kufuga nsi ya wabweru weewaawo ebbaluwa okuva ewa Ssalongo Yesu Mubwa Bulamu oba amanyikiddwa nga Jesus Christ munyanyimbe egenda bw'eti mbalamusizaako mwena basoma
tubalamusiza ku mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abagala lwaki njogera ekigambo kino nti tubalamusizaako nti abeera somu abeera atambulira mu bungi kubanga naffe bwe batyo batusomesa okubeera nga twedividingamu nabagamba mu nsi ey'okutaano ogenda kubeera nga weeyawuzaamu emirundi etaano okole emirimu egy'enjawulo omulongo omu abeere nga yeebase omulongo omulala abeere nga ali ku nnimiro omulala abeere nga ali ku meditative state omulala abeere nga agenze kuzimba omulala abeere nga agenze kukima mazzi naye nga osigala oli omu kati naffe we batyo we batusomesa nti tweyawuzaamu ne tubeera bangi mu bifo bingi naye ate nga tusigala nga tuyina central command emu nga ye mwoyo woki omutukuvu atudde mu kadde akaakaakati weewaawo egenda bweti abagalwa nga we muteekateeka omwaka omujja tusaba mukkakkane mu bbanga ery'ebuziba ery'entegeera yammwe ey'omunda nga we muyitaamu ebyo byonna bye muyitamu era mukkirize mumanye enteekateeka ya Katonda eri omwana w'omuntu yeeyongedde okubeera nga eyeeyongedde okubeera nga eyasibwa n'okubeera nga eteekebwa maaso gammwe nga we yali akyetaaga kino mbasaba mukimanye era nammwe mukole ekintu kye kimu kubanga ye ayina ekiruubirirwa buli kiseera ekibeerawo mu kuyaayaana kwe nga Katonda abaagalwa abaana b'abantu bazukuka era nga waliwo obubonero obw'enkokunala okwetoolola ssengendo na ttimba abaagalwa ebyo ebitali oba ebitateekebwa ku social media zammwe kubanga bo social media yammwe egezaako okubeera nga ebateerawo obulumi okubonaabona n'embeera ey'akasandali eyeeyongera okubeera nga ekulaakulana abaagalwa kituufu waliwo embeera ey'akasandali naye era waliwo ebintu bingi nnyo oba waliwo abantu bangi nnyo abakyekwatidde mu mbeera ey'okutya nga mulimu embeera ey'okweramula ey'obusungu eyenge eyefutwa eyeeyongera okubeera nga yeesuukundizibwa ku mwaliiro guno era nga kino kya butonde y'ensonga lwaki gavumenti zammwe bakoze kyonna ekisoboka okulaba nga balimba eri abantu n'eri ensi yonna naye embeera zaabwe ez'obulimba zeeyongera okubeera nga zigwa butaka abagalwa okuzuukuka eri kwagala kwetaagisa okubeera nga weggyamu ebirungo byonna ebyo ebitudde mu kutya owambaatire ekisa n'okusonyiwa mu kino olina okusooka naawe mu ndaayo nga kyekirabo ekitukuvu ekyo ekyakuweebwa nga ggwe era okole ekiruubirirwa eri abaana b'abantu bonna beeyongera okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku mbeera y'emu ey'okubeera n'ekisa n'okusonyiwa abaagalwa enkyukakyuka nnyingi zeeyongedde okubeera nga zijja eri ebirungo byammwe eby'enjawulo okwetoloola abantu bonna okwetoloola sseŋŋendo eno era ng'abantu bangi batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku ngeri ey'obulalu ey'enkolagana eri ku mitendera egy'ensi egy'obuntu ne ku sseŋŋendo eno yonna
enkolagana ezizze zikolebwa era ezaateekebwa mu byafaayo byammwe. Abagalwa, bangi batandise okubeera nga basaba gavumenti zaabwe okubeera nga ziteekawo enkyukakyuka mu makubo ne mu ngeri ze bakolamu emirimu gyabwe. Kubanga nabo bennyini batandise okubeera nga beggyamu ebirungo ebyo eby'obuntu n'enzikiriza ezo ze bazze babawambaatira okumala ebbanga ddene si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu obw'emabega. Mu kaseera kwano tebasobosezza okusobola okubeera nga bali bumu wamu n'ekwagala ekikula kyabwe ekituufu era amaanyi gaabwe ag'obutonde agatagwawo. Abagalwa, waliwo agencies ez'enjawulo ezikola ekisoboka okulaba nga zikyusa oba zikola ebintu bino mu ngeri ey'akasoobo. Kino bakikola naye era kiyamba okubeera nga kiteekawo enkyukakyuka ez'eddembe zisobole okubeera nga ziteekebwawo n'okusobola okubeera nga zitinta eri sseŋŋendo eno n'attimba okutwaliza awamu. Abagalwa, nga newankubadde waliwo enkolagana ez'akavuyo n'embeera ezitali za kukkaanya ez'akavuyo ezeeyongera okubeera nga zitinta ku sseŋŋendo eno, ezeeyongedde okubeera nga zijja eri ensi yammwe nga ziyita mu media yammwe. Abagalwa, kino kikutte ku bangi era buli kinnoomu atandise okubeera nga afuna okutegeera n'okumanya nti weetaagisaawo enkyukakyuka. Y'ensonga lwaki gavumenti ne agencies zaayo zeetaagisa okubeera nga zikyusa oba si kyo kyo, we zitakyusa birungo bino zijja kwesanga nga zinaabuuse era ziggwerere zibeere nga tezikyayina maanyi. Abagalwa, entegeera eno egenda kubeera nga ebayamba okusobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu ezinaabayamba okusobola okubeera nga muteekawo okukyusibwa okukyusibwa mu ngeri ey'obutonde. Ye abaana b'abantu beeyongedde okubeera nga bazuukuka mu ngeri eno. Abagalwa, tubasaba mwejjemu okubuusabuusa kwonna n'obukoowu mweyongere okubeera nga muzza obuggya okukkiriza maama taata Katonda nga mweyongera okubeera nga munyweza ebiruubirirwa byammwe okubeera kwagala mu buli mbeera yonna ebeera ezze eri ensi yammwe. Okukola kino abagalwa y'ensonga lwaki mwasalawo okubeera nga mubbulukukira mu nnyama y'abaana b'abantu mu bulamu buno era buli kinnoomu ku mmwe muli ba muwendo era nga waliwo obuyambi obutenkanika obungi okuzaama obuteereddwawo eri abaana b'abantu nga bazuukuka. Abagalwa, buli omu ku mmwe mukola kino nga mugoberera enteekateeka zammwe ez'olugendo lwammwe ng'abantu mu ngeri enjerufu era mu ngeri ey'ekitiibwa. Ng'engendo zino ze mwakola nga temunaba kubeera nga mujja mu nnyama zeeyongera okubeera nga zitindirwa n'okulabisibwa eri obulamu bwammwe. Kyandibadde kirungi abagalwa buli kadde na buli lunaku okubeera nga ofunayo akadde okubeera ekyo ky'oli. Beera ekyo ky'oli omwagalwa, wanirire ekiruubirirwa eky'okubeera kwagala mu buli mbeera yonna ebeereze. Abagalwa, kino ky'amaanyi nnyo era nga kikola nnyo era nga kye kimu ekirungo eky'obulamu bw'olugendo lwo
ekikyewa teeka teeka eri ggwe kennyini okusobola okubeera nga olungamizibwa obutukuvu obutuddemu ndayo. Kino wakikola omwagalwa nga tonnaba kubeera ng'obbulukuka mu mubiri gw'omwana w'omuntu. Osobola okubeera nga oyita mubiri wo mukadde kano. Abagalwa, bangi kummwe, bangi kummwe, bangi kummwe mufuna okuddibwamu ku lw'ebyo byonna ebigenda maaso ku ssengendo na ttimba mukadde kano. Mu ngeri eno, tubasaba muleme kukkiriza mpulira yonna ey'obuntu ebalowoozesa nti temusaanidde era tebuli ba mugaso. Abaagalwa ebyo bya bulimba bibeera biyagala kubajja mu kiruubirirwa eky'okugobererwa enteekateeka yammwe ey'obulamu ng'abantu gye mwateekateeka. Abaagalwa, buli kintu kyonna ky'okola kya mugaso nnyo nnyini ddala. Buli muntu yenna nga tewaliwo kusosola asobola okutuukiriza n'agoberera enteekateeka ye era n'afuna okuyambibwa mu kuzuukuka okuliwo maaso okugenda maaso. Era nga kino kiba kigenda kuteekawo enkola eyawamu ng'abaana b'abantu mu kuteekawo omusingi ogw'entegeera eyawamu enaabayamba okusobola okubeera nga muzuukuka okuzuukuka okwo okutasobola kubeera nga kulinnyirwamu eggere. Abagalwa, okuzuukuka kwe kudda mu bulamu obwa ddala, kwe kudda mu ntegeera eya ddala eri ggwe n'okusobola okubeera ng'otambuza obulamu bwo mu kikula kye ekya ddala, otegeere nti oli kitonda ekitaggwaawo ekitudde mu bumu obutukuvu, ekitudde wamu n'ensibuko ey'eggulu entukuvu emanyikiddwa nga maama taata Katonda. Ekyo kye kiruubirirwa kyo omwagalwa, kye kiruubirirwa kya buli kitonde kyonna mu butonzi okubeera nga kitambuza obulamu bwakyo n'okusobola okubeera nga kitegeera lwaki kyatondebwa, kubanga okwo kwe kuyaayana kwa Katonda eri ggwe. Nga newankubadde waliwo ebiriwo, nga newankubadde waliwo akavuyo aketenkanika nga bagezaako okulaba nga babateekamu embeera etali ya bwetengeredde, abagalwa, tubasaba mmwe kennyini muteekewo obwetengeredde mu kukkiriza kwammwe okw'omunda oba ssenga w'omutima gwammwe. Nga newankubadde ebintu biriŋŋanga ebyakasandali ku ssengendo eno, ebyo ebireeteddwa amakolero n'embeera ez'amakolero ey'abaana b'abantu ze baateekawo, kino ne kireetawo obusambattuko wakati w'amawanga ag'enjawulo. Embeera ey'okubeera nti obeera mutuufu yeeyongera okubeera nga erabisibwa eri buli kintu kyonna na buli kifo kyonna. Buli omu okubeera ng'ayo alowooza nti ayagala kubeera mutuufu kireetawo omuliro ogw'obutakkaanya. Kino ne kiteekawo embeera ey'empulira ey'okwawukana eri abaana b'abantu ne mulowooza nti Katonda yabasuulawo. Abagalo, y'ensonga lwaki abamu kumwe mwebuuza lwaki Katonda atudde mu kwagala asobola okubeera nga kkiriza ebintu eby'ekizikiza okusobola okubeera nga bikolebwa n'akavuyo okubeera nga bikakolebwa ku ssengendo eno n'eri abaana b'abantu. Mu ngeri eno, njagala mbajjukiza abagalwa nti gano gabeera mayengo gammwe. Nga newankubadde ebintu birabikanga webiri okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe mu kutya, mu bulumi n'okubonaabona,
sibya ddala ngane wankubadde birabikanga ebya ddala kubanga mwabirondawo okusobola okubeera nga mubitambuliramu okusalawo okubeera ng'oyambala omubiri gw'abaana b'abantu mwasalawo okubeera nga mujja mu mbeera etali ya ddala ey'okwawukana embeera eyeeyongera okubeera ng'ekulaakulana mu ntegeera yammwe n'entegeera eyawamu kubanga mulina okusalawo okwawamu era okusalawo okwo tekusobola kubeera nga kulinnyibwa ku nfeete Katonda Katonda kwagala ataliiko bukwakkulizo kubanga ye kwagala yakutonda mu maanyi ag'enkanankana naye mu mbeera ey'obumu wamu naye era y'ensonga lwaki oyina eddembe erisukkulumu okubeera nga okozesa obusobozi bwo obw'okutonda mu ngeri yonna gy'oyagala kwagala maama taata Katonda ali omu era nga y'embeera eya ddala buli kintu kyonna ky'abeera atonze abeera agitonze mu kwagala era okuva mu kwagala omwagalwa omwana omu owa Katonda yasalawo okubeera nga afuuka omwana omwono omusaasaanyi nga we baabiwandiika mu bitabo byammwe era n'ayaayaanira obusika bwe n'ava ewaka abagalwa okumala obwesedde bw'emyaka muzze muyita mu mbeera ey'entiisa ey'ebiwoobwe ng'abaana b'abantu awamu we mwakikola mwasalawo okubeera nga muva mu nnyumba ya taata mwenna nga mulowooza nti mujja kusanga ekifo ekyo ekituddemu ebyokwewunda byammwe naye kubanga mwasalawo mukomewo mwasalawo musange okukkirizibwa n'okusonyiyibwa mu nju eya taata wammwe naye njagala mbategeeza abaagalwa Katonda tabalamulangako Katonda talamulanga ku mwana oyo oba ku baana abo nga yemmwe era nga Katonda talamulanga ku muntu yenna era nga okubeera nga talamula okusonyiyibwa tekwetaagisa kubanga ebyo byonna bye muyiseemu mu bwesedde bw'emyaka gyonna gye muyiseemu tebibeerangawo okwagala kwa Katonda eri abaana be tekuggwaawo era nga tekukyuka buli kiseera abeera alindiridde okukomawoko okubeera nga ojjukira ekikula kyo ekituufu osobole okubeera nga ozuukuka okuva eri ekirooto eky'entiisa ekitali kya ddala osobole okubeera nga olinnya mu ssanyu eritenkanika abaagalwa yamanya nti kulibeera okuyaayaanaako okusobola okubeera ng'okomawo era nga tewaliwo alisobola kusobola kubeera ng'aziyiza okukomawoko kubanga mu kusalawo okumu wasalawo okubeera ng'oyawukana wamu naye era naye n'akuteerawo ekkubo erikuyamba okusobola okubeera ng'okomawo ewaka ku lw'embeera eriwo ey'okwawukana eyo eyeeyongera okubeera nga yeebongera eri ensi yammwe mwabulwa ekkubo mwabula okutegeera n'okumanya ku ntegeera ya Katonda nti teggwaawo entegeera ey'okwagala eri mmwe abaagalwa mu ngeri eno mwajjula ekutya ne mwesalira omusango era nga muzze muyaayaana okufuna ekkubo eridda ewaka okumala ebyasa n'ebyasa by'emyaka muzze mukola kino era muzze mukola
kino mu ngeri ey'omunda ey'amaanyi. Nga newankubadde mu nkola zino ze mbaddemu mubadde mutambulira mu bunyiikaavu obutenkanika obwo obwatondebwa okuva mu kutya kwammwe kwennyini n'okuteebereza Katonda engeri we munaagenda okubeera nga musisinkana. Nti mugenda kubeera nga musisinkana kyokka nga mulina ye mu mitima gyammwe kya nnaku. Abaagalwa, tubasaba mutegeere era mufune okukakasibwa nti okuyaaya okukomawo kwammwe waka kwategekebwa era nga kutuddemu essanyu eri buli kinnoomu. Temusobola kubeera nga muteebereza ssanyu eri ggulu eribalindiridde nga mukomawo ewaka. Temusobola okukomawo kwammwe, okuzuukuka kwammwe abaagalwa, kulindiriddwa nga mbaga Katonda kwagala erimwe, era nga buli kiseera mutambuliramu ekyo, era ng'okwagala okwo kulibamalako entegeera erimwe. Eddembe lirikka mu mitima gyammwe liribeera ly'amaanyi nnyo, era mujja kusobola okubeera nga mutegeera nti mutambulira mu maanyi ag'obumu wamu ne Katonda ensibuko ey'obutonzi bwonna. Obubaka buno buvudde eri muganda wammwe Yesu Mubwa Bulamu. Atenderezebwa agulumizibwe owekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.